Musiibye mutya, muli mutya mikwano, mugyebaleko. Bannaye kuno kulabula, kuno kulabula, kano w'okawulira kaweerezeeko ne munno, kasharinge munno naye akafune, ne munno akafune naye ategeere. Buli abeera ku social media abeera ng'asaba amagezi, ng'ayogera ku bboosi we nga Munnayuganda, ng'oyogera embeera gy'oyise oba gye bakuyisaamu, nabo baayize amagezi. Bagamba ono omukozi abeera ku ki? Baayize amagezi. Bannaye oba Bannayuganda twagala ki? Oba Bannayuganda twagala ki? Mukama Katonda, tunoonya buganzi, ffe tuli baddugavu, tuli baddugavu, tetubangako bazungu oba beeru. Kale mu lulimi olwangu tetubeerangako bawalabu. Ne wetusaala emitwe ne tugikuuta ku ttaka, ne wetukola ki, tetusobola fuuka bawalabu. Naye n'olaba omukazi, n'olaba omuddugavu munno ng'alinga akuyigganya. Omanyi kye bakola bano abawalabu? Bakwata Munnayuganda gwe bamanyi oba mulirwano wo, oba abeera akola mu kiyumba ekirala nga bamumanyi muddugavu, amanyi olulimi lwo, nga bamuleeta nga bamugamba tunnyonnyola ono by'abadde ayogera wano mu kavidiyo, abadde ayogera biki. Mwana wattu ng'atandika okusonsola. Bannaye Bannayuganda twebeereremu mikwano, twebeereremu. Bw'obeera ng'otegedde bakuleese Munnayuganda munno abadde ayogera ku mbeera gy'alimu, lwaki oba obyogera? Mbagambe nti nno ffe ennimi nnyingi mu Uganda, oyo lwayogera sirutegeera. Lwaki obeera oyagala nnyo obuganzi? Babeera bagenda onaafa olowooza banaakuziika eno, oba bagenda kusalira ku mirimu gy'obeera ogenda okukola, bagambe gundi lekera awo okukola gino emirimu, era obeera ogenda sigala ng'ogikola nga naye munno omusudde mu buzibu. Bannaye musharinga ka vidiyo kano, musharinge. Nze kyanguddeko eno e Riyadh gyendi, manya Jeddah gyendi, mukwano gwange naye ali mu gurupu eyo, okiwulira, naye abadde anoonya buyambi. Omanyi okugenda ne bafuna Omunnayuganda omulala ne bamubuuza ono ebwedda ayogera biki, nakyo ne kyetottola ne kisinika ebinnyo, nakyo ne kyogera bye yabadde ayogera. Omuwala olowooza tebagenda musiba? Bagenda musiba, bamututte ku poliisi. Kati munnaye twegendereze, Bannayuganda twebeereremu. Fine, we tubeera e Uganda tetubeera baluganda, naye ate we tubeera eno ku kyeyo tubeera baluganda. Eno ensonga yange naawe naani, bwe bajjanga okubuuza kiki ennyo sibimanyi, baba bagenda kukutuga, baba bagenda kukuba emigombo n'oyogera nze sibimanyi byabadde ayogera. Lwaki toweegaanako? Lwaki tobeererawo Munnayuganda munne, ne wabeera Munnakenya, ne wabeera ani, as long as muddugavu? Lwaki mbeera njogera byaba ayogedde? Bannaye ndi munyeevu n'ebina, bannange simanyi oba abakazi abamu kiki, oba kiki, oba twagala ki? Kati oyogere munno byayogedde, bamutwale, oluusi bamukube emigo, oluusi bamusibe, oluusi bakole kyofunemu ki? Mikoli mu byereere, mweddeko. Bannaye mwe wenna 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 ali eyo, we bajja ne mukama wo oba omuntu yenna najja n'akugamba jangu otubuulire ono obwedda byayogera wano ku Facebook live oba mu ka vidiyo kano, mbuulira, gamba nze sibitegeera, twegaaneko. Wadde sikwagala, oba oli mujja wange oba oli ki, oba twavaayo nga tulina empalana e Uganda, saagala kumanya, nze awo mbeera muganda wo. Ku kyeyo tubeera baluganda, bwe tudda ewaka buli omu akwate lirye. Muwulidde mikwano? Kati kye baakoze abawarabu. Balabye tebategeera lulimi, bakwata bukwasi vidiyo eyo ne bagitwalira omuddugavu yenna waali, ne bamugamba tubadde tunnyonnyole mu luzungu ono yabadde ayogera biki, ne gukukka mu vvi. Bannaye tubeere bwerinde mikwano. Bayagadde otunogera eddagala, naye ffe tubasooka okukola ki? Tubasooka okubagwamu. Twabaguddemu kubanga nze nakirabyeko. Mweraba mikwano, mubeere bulungi.